Eno ya program yo ensulo eyenkya wano ku 3 ABN TV. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Zabuli eyabiri mwenya onyo lusoka. Lono no lugamba nti ensi ya Mukama n'okujjula kwayo. Ensi yonna n'aba bagituulamu. Olungi lwo ndwagala nnyo mulamu bwayo kubanga lumpe sanyu era lumpe suubi. Nti buli kintu kyonna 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 ekiri wansi w'enjuba eno, buli kintu kyonna kyonna ekiri wansi w'eggulu, kyonna kitambulira ku maanyi ga Katonda. Kabube bukulembeze, kabube maanyi abantu bonna bonna bali mu nsi eno, amaanyi gonna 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 abantu bonna batambulira wansi wa mukono gwa Katonda. N'olwekyo nange kimpa amaanyi okuba nti Katonda yafuga obulamu bwange era ntambulira mu ye, awatali ye tewali kyenyinza nze ng'omuntu. N'olwekyo naawe nkulekera olunyiri luno omanye nti gw'oyinza okusalawo okulowooza ebingi naye byonna biggwa nga Mukama yasalawo mu bulamu obwo mu mbeera yonna. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Atenderezebwe Mukama kubanga awulidde bye musaba. Kulamusizza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Ndi muganda wange mwannyinaze andaba enkyene eyaleero. Nzikiriza nti Mukama akukuumye era olw'ekisa kye okkiriza nate okujja tugabane okuva mu kigambo kye ekitukuvu. Sikwaniriza mu kifo kirala naye ku 3ABN TV nga tujja gy'oli era tujja mu maaso g'omuddiro lyo enkyene eya leero n'ebigambo ebirungi, ebigambo eby'obulokozi. Amannya agange nze Ziwa Eliya, nga nva era ndi muweereza mu kkanisa eya Seventh Adventist esiŋŋaanibwa e Makerere ng'oyambukiriza awo opposite Road Development Center. Kale nno enkyene eya leero gye nvudde okujja mu ddiro lyo tube nga tugabana ebigambo bino. Naye nga tetunnaba kugenda mu byakuyiga byaffe enkyene eya leero, nkusaba ggwe muganda wange mwannyinaze, obanga obaddewo ebikyakutawaŋŋanya era nkimanyi obudde bwakanayo kyani ofuluma kugenda mu kibuga kukakkalabya emirimu gyo, nkusaba fissa obudde akadakiika kano kamu bubiri busatu tubeeko ne byetwetwalira entanda eno etuyambe okusobola okuyita mu lunaku luno bwe tutomeragana n'omulabe sitaani mu mirimu gyaffe gye tukola. Kale nno nja kukusaba nga tunabagenda wala nnyo, katukole ki? Kankutegeeze ekyokuyiga kyaffe bwe kinaabeera enkyene eya leero nga kiriko omutwe ogugamba nti mukwate bulungi oyo kabiyitewo. Kale katube n'okusaba. Mukama Katonda kitaffe omulungi ow'ekisa, nate tuze mu maaso go. Nze ndi ku ludda luno olw'olutimbe ne muganda wange mwannyinaze ali ku ludda luli. Kyensabaayo Mukama, tubeere n'okuwuliziganya nga tukwataganyizibbwa omwoyo omutukuvu. Nyongera okwegayirira, toganya mulabe sitaani kutaataganya eddakiika zino muganda wange ne mwannyinaze bawaddeyo okuwuliriza eddoboozi lyo. Katuzikozese mu ngeri esingako obulungi olw'okunywezagana mu kukkiriza n'okuzimbibwa. Okusaba kwaffe
kuita mu Yesu Kristo mukama wafe. Amina. Ngambie omutwe gw'ekyokuyiga kyaffe enkene ya leero gugamba nti mukwate bulungi oyo kabiitewo. Abafumbo be bantu abamala ebiseera ebinene era ebingi nga bali wamu. Oluusi ebigambo byogerebwa nti abantu gye bakoma okulwa mu bufumbo emyaka ne giwera batandika okufaanagana ne balowooza nti baaki baluganda. Era obufumbo Bayibuli etugamba nti abantu bwe bafumbiriganwa omusajja n'omukazi bakuba ennaku zino olwa balowooza nti obufumbo busobola okubeera obw'abasajja n'abasajja obw'abakazi n'abakazi naye si bwe kiri. Nze ngambye obufumbo wakati w'omusajja n'omukazi buli nti bwe mufuuka abafumbo muba mufuuse omuntu omu. Ekintu ekyo okubala kw'eggulu kukwa njawulo. Mungezo lia gama nti the mathematics of heaven is different from that of the earth. Mulibwa kugama nti emu gata kemu ofuna emu. Mchishi nzo kutabulo buongo. Na ye katituo gira nti o emu gata kemu esigale emu. Obe fuke emu. Omufumbo, obaba fumbo, obaba fumbo liganwa, bafuka omuntu omu. Era bwe bafuuka omuntu omu n'essanyu ne liyoka lijjira omu. Ekiseera kyonna kibabeera awamu. Naye ekyakabi ekibi bwe kyayingira mu nsi muno ate amaka oba obufumbo ne lifuuka ng'ekkomera omuntu gye bamusibidde amayisa nga talina bw'agenda kufulumayo. Omulala yagamba nti amaka g'abantu abamu gabeera nga purigatoori. Nti mu purigatoori waliyo omuliro omuntu gye gumwokyera nga tannaba kuvaawo kuseeseetuka wadde enjigiriza eyo simanyi mayitire gaayo gye yava. Naye purigatoori abakimanyi bamanyi kyekitegeeza. Naye kye nkugambye nti obufumbo bw'abantu abamu abanga gwe baasibira mu kkomera kubanga Bayibuli etugambye nti bwe bakugatta kya lubeerera. Nti oyingidde mu babalayiza wali mu maaso g'omusumba batugamba nti mbagasse okufa kwe kukola ki kwe kulibaawo kanya. Kati nno omuntu nno omu bw'abanga teyeegendereza n'alyoka abeera ng'ayingidde mu kkomera gye bamusibidde amayisa. Naye kikafuuwe gwe nange oba gwe mwannyinaze muganda wange antunuulidde omufumbo oba ateekateeka obufumbo buleme kubeera kkomera gye bakusibidde amayisa. Obulamu nga bwe tubumanyi mu ntambula yaffe ey'Ekikristaayo obulamu si bwangu bujjuddemu okusoomooza tusoomoozebwa. Obulamu kati nga bwe nkulaba omuganda wange oyanguyiriza oyambaza akaana akato kakagenda mu nasale okambaza ate olina appointment olina abantu bagenda okulaba emirundi ng'esatu olunaku luno olwaleero okuyita mu lunaku luno byonna byonna bitulaga nti obulamu si bwangu temulimu kutawaana era gye bukkira nga tukujjudde kutawaana tuli bize nnyo tuli ki ekyo kigambo kyafuuka kya Luganda naye kyennya okugamba nti obulamu bujjudde okutawaana. Tutawaana ng'oluusi n'ebyetutawaanya tebizza nvuma era engeri obulamu okutunyumira bulina engeri gye butunyumira nga tufunye enkolagana ennungi ne bannaffe. Era njagala okutegeeza nti ebintu nga tebikutambulire bulungi gwe omufumbo oba gwe ateekateeka okuyingira obufumbo ebintu nga tebikutambulire bulungi bulunaku wabeerenga eka mu kisenge mu ddiiro wabaddewo okutabukatabuka olwo nno munnange ebintu tebigenda kukola ki kutambula bulungi. Nga tunabagenda mu maaso njagala tusome olunyiriri lwaffe olw'okujjukira. Olunyiriri olw'okujjukira lwavudde mu Bakolosaayi essuula ey'okusatu olunyiriri lujja kuba lwa 19. Nja kusaba gwe abadde tannaba kutereera bulungi nnyo ofune ente eyo etakamiza
funa ekitala kyo okubanga ye mundu yaffe gye tulina etusobozesa okubalagana n'omulabe Sitaani. Agambye bw'ati, abasajja mwagalenga bakazi bammwe, so temubakwatirwanga bukambwe. Agambye abasajja, ojja kusingana abasajja baagala okubayita abaami. Naye Paulo agambye abasajja, temukola ki? Abasajja mwagale baki bakazi bammwe, so temubasungwalira. Nze ngambye temubakola ki? Temubasungwalira mu ntegeera yange ennyangu. Tosungwalira mukazi era mwe mugenda okuva obukambwe. Era mbonookambwala mujja kuwulira abantu abawumiza bannaabwe ku bisenge. Nalina omukyala gwe nalaba ng'akawungeezi kamu baabadde balwanye n'omwami, naye olw'okuba nalina mu bidduuka mwe nali nkola, naye olw'okuba ng'omukyala ono yali mwogezi yogezi nnyo, kwolwo yajjanga n'ebigambo tabikola ki? Tabirina. Olw'embeera eyabadde mu maka omwo, mu ddiiro, mu kisenge, nga tebakwataganye bulungi, twagambye omutwe gw'ekyokuyiga kyaffe guli nti tukole ki? Tubakwate bulungi, kwata bulungi kabiyite w'oyo. Nno kyakusaalirwa nti Paulo yawandiika alinga yawandiikira abasajja, kubanga bulungi bugambye abasajja mwagale bakazi bammwe. Naye tekijja kwewuunyisa, era tubirabye ne mawulire, mwabalaba entimbe za televizioni oba ababeera ku masimu gaabwe, nga abasajja abakazi ate be bawumiza abasajja n'amutomeza agasenge ne bamukuba agakonde. Omukazi yakoze ki? Yakuba omusajja. Ekyo nkakasa nti waliwo kiyaliyeko. Naye njagala okutegeeza nti omukimbadde mukyaba wa akagero kano ate nga byaliyo. Omukazi ono yawumizibwa oba bamutomeza friji ajja ku makya, nga wano kuliiso wano waliwo oluki olubale, era ndowooza yali ataddewo plasta. Naye yali tataddewo plasta naye ng'olaba waliwo ekikuyiro. Abamubuuza, kuba omukyala yali ansinga obukulu, abamubuuza ne bamubuuza nti kye kyatuuse, ebigambo yabanga nti owaaye nabbu bwe yanfuuye. Naye nga ku muntu omuntu omukulu ategeera okiraba nti ki, omuntu olabika baamuwumizza. Kale nno baganda bange bannyinaze, Paulo atugambye twagale abakazi baffe oba twagale bakabiyite baffe, kikitegeeza nti bw'obanga olina okwagala omuntu gw'oyagala sirowooza nti ogenda muwumiza. Omuntu omuwagakonde, omukuba ensambage, omuwe ensambagere. Waawo mu Buganda wano waliwo abagamba nti omukazi bw'otamukubamu tamanya nti okola ki? Omwagala. Naye ndowooza endowooza yadda nnyo, era ndowooza yali yakisirusiru etaliimu gwa Katonda. Njagala okusaba Muganda mwannyinaze, Paulo atugambye era Yesu yayogerera mu Paulo nti twagale ki? Bakazi baffe gw'oyagala omukolera ebiki ebirungi. Mukama Katonda ekyo yali ayagala kye kino, nti mu nteekateeka eno ey'okwagala n'ey'obufumbo nti mugiremu emikisa okusinga n'ekyo kye tukola ki, kye tulowooza. Bagambye nti bagambye abasajja baagale bakazi baabwe, naye n'abakazi kitukwatako, abakazi kibakwatako, nammwe mwagale baki babbaabammwe. Naye ojja kizuula ng'osomye mu Beefeso essuula ey'okutaano. Beefeso essuula ey'okutaano, Pawulo era ayogera eri abasajja agamba nti abasajja mwagalenga bakoki bakazi bammwe. Beefeso essuula ey'okutaano, enyiri njja kusoma eziwerako. Agambye nti abakazi, olunyo lwa 2, abakazi muwulirenga babbaabammwe ngawe muwulira Mukama waffe. Mukiwulidde ekyo? Abakazi muwulire babbaabammwe ngawe bwe muwulira Mukama waffe, kubanga omusajja gwe mutwe gwa mukazi we, era Kristo nga bw'ali omutwe gw'ekkanisa. Kristo bwali omutwe gw'ekkanisa, bwali omulokozi ow'omubiri ye nnyini. Naye wansi mu nnyolwa 5 agamba abasajja mwagalenga abakazi bammwe
iranga Kristo bwe yagalachi ekkanisa ni yewayo kulwayo. Kiki ekijjira mu kino, abasajja abagaye mwagale abakazi bamwe. Kiki ategeeza abakazi abagaye mwagale babbabamwe. Kiki ekivaayo mu kigambo kino, omuwandiisi omu binasomako yagamba nti omukazi ye kya butonde okwagala. Abasajja tuyiga buyizi okwagala, naye omukazi kya butonde okola ki okwagala. Kyava bajjukiza omusajja nti kola ki, yagala mukazi wo, yagala mukazi wo. Abakazi bo kya batondebwa kwagala, naye Mukama kyabasaba kubanga oluusi babeera n'eggume kwe kubeera okugondera baki, okugondera babbaaba bwe nga bwe bagondera Kristo omutwe gwaki ogw'ekkanisa. Pawulo bw'aba ayogera ebigambo bino tagamba era tekiriimu, temulimu kawaayiro kagamba nti mukazi wange nja kumwagala ng'akoze eki, ampisizza bulungi, aa nja kumwagala olw'okuba yafumbye emmere ennungi, nja kumwagala oba empale yange yagikubye akakindo. Waliwo abantu abakyayagala empale zirimu obukindo obusala n'omugaati. Naye kye njagala okuggyayo kye kino nti Pawulo tatugambye nti mu lunyiriri luno nti mulimu akawaayiro, Bakolosaayi 3:19, kankuddiramu oŋŋamba oba mulimu akawaayiro akagamba nti omukazi wo n'omwagala nga akoze kino, mukazi wange nja mwagala nga akoze kiri ekyo. Bwe nsoma olunyiriri 19 nkuddiramu, abasajja mwagalenga bakazi bammwe, so temubakwatirwanga bukambwe. Zinagaye tobanyiigira oba tobasunguwalira, kubanga mu busungu omwe mujja okuva ebikyamu, ensambaggere, kubawumiza ku bisenge. Muganda wange, temuliimu kawaayiro oba teyafumbye. Naye njagala okubuuza ggwe muganda we, musajja ggwe, ngamba ggwe musajja ggwe antunuulira, njagala okubuuza ekibuuzo kino. Bw'okwata paasi n'ogolola essaati eyo nga bw'ogyagala, ogenda kuvaako obusajja? Aa, njagala okubuuza, omukyala ali wali awaata emmere, gwe bw'osala osala obutungulu wano n'osala n'ennyaanya, mwenna jjukira muvudde kkola, mwenna muli bakoowu, bw'obikwatako olujja kulekeraawo okubeera omusajja mu makoomo. Ebintu ebikola okwagala bino kye nzudde, ebintu ebikola okwagala by'ebintu obutonotono, obutonotono. Kakati bw'onooba omuyambye okukola ku mirimu egyo, mukazi wattu akooye, bw'onooba omuyambye okukola ku mirimu egyo, eggume linaavaawa? Eggume ligenda kuvaawa muganda wange? Oluusi ebintu ebimu bijja mu bulamu bwaffe nga ffe tubyereetedde. Abakazi abasajja abagala abakazi bazibu ddala. Si bazibu. Oli akugamba nti baggamba nga yakugamba njagala oŋŋambe temukazi muzibu, kiba kitegeeza nti obufumbo bukolebwa abantu babiri, oba oli muzibu azibwalidde kwani, kiba kitegeeza naawe oli muki, oli muzibu. Witayinza kubeera muzibu yekka, abeera muzibu kubanga naawe oli ki, oli muzibu. Kakati njagala okubuuza, emitima egyo egikwata abakyala obulungi, bakabiite baffe obulungi, kuba twagambye kabiite oyo mukwate bulungi. Omukyala oba oyagala eza kameeza zeeyongereko, omwami omusajja mukwate bulungi. Omukyala omusajja obanga oyagala omukyala akuwulirize, batugamba Uganda, tugamba wano nti omukyala akwegombako ngalo. Si ngalo nti nnungi nnyo, ezange ziyinza okuba nnungi, ndowooza nnungi, si ze baagala. Engalo zikwata, zyagala engalo ezo zikwate omukazi obulungi. Bw'oba omukutte bulungi era ajja kukola ki, ajja kuwuliriza, ajja kugondera. Kale emitima egyo okwagala, omugenzi Jimmy Katumba yayimbanga oluyimba, yalina omukyala gwe yayimbanga naye, baba amuyitanga Rebecca, naye yawummula. Naye nga wawuza nti emitima egijjudde okwagala, wawe gisiŋŋaanibwa, bagisanga wa? Kati nange mbuuza ekibuuzo, nkubuuza ggwe,
emitima ejijjudde okwagala emisaasizi egyekisa gisiŋŋaanibwawa. Njagala tuzuule gye tusiŋŋaana emitima emisaasizi. Abafumbo abateera bawo abanyoomagana basi beesiŋŋaana nga batandise okwagalana. Naye okwagala kano abantu abadde beewuumiza ebikonde beekubaagakonde ensambaggere kwata kino kwata kiri ogenda okulaba batandise okwagalana golooza bikitandikira wa? Njagala okutegeeza baba basiŋŋaanye Mukama Katonda. Ekisa kya Katonda okuyita Mwoyo Omutukuvu aba asembedde mu bulamu bwabwe n'abafuula ebitonde ebijja. Katonda n'afukwata ku mutima gw'omusajja oyo ogubadde omukalubu n'atandika okubeera ow'ekiseera omusaasizi eri omukazi we. Kisoboka eri ggwe muganda wange mwannyinaze okukyusa ku mpisa ze okusinga okukkiriza Kristo ajje wakati mulamu gwe atandika okufuga. Era omusajja oyo akwatibwako Mukama Katonda agenda kukyuka naawe weewuunye. Naye ekyakabi ate omusajja bw'akyuka ate ng'otandika okwebuuza ki ekimukyusizza, alabika alina mwenzi agezaawo kubikkirira bwenzi bwe. Naye nga weerabidde nti yasisinkanyaani Mukama Katonda waffe. Kale Mukama Katonda ayagala amaka gaffe okwagalana kwaffe kulabe ki? Kulabe omukisa, amaka gaffe gabeeremu essanyu. Naye essanyu lino tujja ddifuna nga tukkiriza Omwoyo Omutukuvu ajje afugire mu maka gaffe. Biki ebyokuyiga bye tufunye mu ky'okuyiga kye tubadde nakyo enkyene ya leero? Nga twagala okubeera n'amaka n'okwagalana okulungi okuweesa essanyu buli lunaku nga tekuddira naye nga kweyongerera kubeera na ssanyu n'okwagalana okw'ekimemmete. Njagala tumanye kino nga tonnaba kuyingira mu bufumbo obwo nti obufumbo munnange obuyingiramu bwa lubeerera ky'ekyokuyiga ekisooka. Bw'oba ng'olowooza nti ogeza katugezeeko kangezeeko atoyingira, nkwegayirire muganda wange toyingira mu bufumbo kubanga obufumbo bwa lubeerera. Naye obufumbo bujja kufuukira ekkomera olw'okuba obuyingiddemu mu ngeri erowooza nti oyinga ofuuse kabaka. Njagala okujjukiza kino nti ffenna tuli bize, anti kyafuuka kigambo kya Luganda, ffenna tuli ki? Tuli bize, ebitutwalaganya bye bingi. Naye obwa bize obwo njagala omanye nti n'oli omwagalwa wo kabiyitewo naye ali bize. Kale mubeere bwe mufuna bwe musisinkana mubeere nga mwewanirira. Mulungereza nja kugamba nti nga mwesapootinga ekifudde kya Luganda. Era ekyokuyiga ekirala ekyokusatu kye kino nti obubaka obuli mu Bayibuli bwogedde eri abasajja naye mwe mbadde njogera nti waliwo n'abakazi abawuumiza abasajja tebabalaga kwagala. Kale Pawulo bayogera eri abasajja njagala okitwale nti naawe mwannyinaze antunuulira naawe ebigambo bino Pawulo abigamba ggwe. Ekyokuna, teriiyo nsonga tobangayo n'ensonga egamba nti akakazi ako kalina bye kayogedde kyevala sisikaagala tangololera masaati saagala omukazi sima tolinaayo nsonga mu lunyiri twalusomye Bakolosaayi essuula ey'okusatu olunyiri lw'ekkumi n'omwenda olunyiri twalusomye temuliimu kawaliro kagamba nti mukazi w'omwagale ng'akoze kino, mukazi w'omwagale ng'akoze kiri, musajja w'omwagale ng'essente z'akameeza ziweza 500 nedda. Njagala okutegeeza muganda wange mwannyinaze ekyo tekiriiyo. Ekisembayo nti teriiyo munnange nno twafuna mwagalwa nga nte yakukuba migo. Tomuyisa nga kiki? Nga kyonziira, tomuyisa nga kisolo eky'okuttale. Era ekisembayo kye kino era kye kisinga obukulu, kkiriza Yesu Kristo ajje mu bulamu bwo ebirala byonna bigenda kutereera. Nkwebaza enkyene ya leero okuba ompadde obudde bwo tubeereko ne bye tuyiga okuva mu kigambo kya Katonda era ebeere entandayo eneekyusa ebyo ebibadde bikutabudde mu maka ga wakaawo. Njagala okujjukiza bwe biba nga tebiteredde waka naye ku mulimu tolina ky'ogenda kukolayo, sigala waka, ogenda kumala budde okugenda ku ofiisi, tereeza ebya waka osobole okugenda ku ofiisi ng'olina emirembe n'essanyu. Mukama akumpere omukisa enkyene ya leero. Bw'onooba okkiriza Mukama ajja abeere ekitundu ku bulamu. Katusabe.
Mukama omulungi owekisa nkwebaza mpadde omukisa nate era okugabana ne baganda bange ne banyinaze. Kkiriza ebigambo ebyogeddwa wano ebeera ensigo eneekola enjawulo mu bulamu bwaffe ng'abaagalana. Tubeere nga tufuluma essanyu eyo lye batulabako libeere ery'enjawulo era buli omu yeebuuze kino kizze kitya. Tubeere nga tuwa obujulire tikizze olw'okuba twakkiriza Kristo okubeera ekitundu mu bulamu bwaffe. Kkiriza tulabe omukisa mirimu gye tugenda okukola enkyene okuyita mu lunaku luno okusaba kwaffe n'okwebaza kuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Tujja kweyongera okuyiga buli nkya nkusaba gwe abadde tannaba kubeera kitundu ku pulogulaamu yaffe n'enganza ensulo ey'enkya ejja gy'oli buli ku makya essaawa zino 12. Tegeeza munno omuganda wo mukwano gwo twawo entanda etusibirirwa buli ku makya bagirabe era bafune essanyu mu bulamu bwabwe ery'oluberera. Mukama abeere nammwe mweraba. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Olwo nno ebisuubizo bye birabike gy'oli.